Bamuyita Giant Jude agambye my village Nyendo, Misali Nyendo, Kirinda Nyendo, Mukudde. Bannabuddu bannange mweyagala kituufu obwo bonna butundu bonna bulina ennono naye luli bwe nayogera ku nsonga lwaki baatuumayo mu Nyendo abantu bangi kyabasanyusa nnyo wano nabalaba mwavaayo ne mwogera naye ate bannamasaka mmwe kyabakwatako nnyo ngero w'ekikye bw'aba bagamba ekikyo kyekikyo evviivi likutikka ekinywa ky'enku embwa gye wagenze naye eri wali etunula kaakati na buno obutundu nabwo ngenda kubaako kye mbwogerako ono bwakonyeeko Giant Jude mulabye wano ayogedde ku Misali nali nayogerako ku Misali Mukudde Nyendo bwonna butundu buli Masaka awo era mu kitundu ekyo mu Nyendo oba ogenzeyo mu abagenda bannabuddu banaye mujjukidde nti buddu egenda kusamba ne Busiro temwerabira nti ffe bannabusiro tetuwena ennaku ziggwayo zisembedde mutegeke ate amakondeere endere engoma engalabyo ngoma zonna ziveeyo bannabusiro mujje muwagire essaza ly'e Busiro naye bano bannabuddu nabo banaakiwuliramu omusera kakati Nakayiba we bayita mu Nakayiba awo okukwaliko omusambwa gwako omukulu baguyitanga Nakayiba era gwagiranga ne gusala oluguudo nga bagulaba abayitawo bagutya nnyo kyobalaba ekitundu ekyo waliwo akabira kaawunga omusambwa Nakayiba mwe gubeera kyobalaba kati bayitawo mu Nakayiba ani atamumanyi nga we Masaka oba kale abatambulirayo nga bagendayo Nakayiba kakati akakatundu bakatuuma Kirinda kubanga bakabbula mu linnya ery'okujjukira ekitongole ekyasiigibwa oluvannyumako emyaka egiyiseewo mu biro ebyeddako baali bajjukira ekitongole kye bayita ekirinda mizibo. Kino ekitongole kyabanga kivunaanyizibwa ku nsalo za Buganda. Omuzibo kitegeeza ensalo kati bakatuuma Kirinda. Misali awo baava ku kabira kali ke baayitanga akabira k'Emisali omwali oluzzi Buttambogo ne bakatuuma bwe bati erinnya eryo. Kati ate Mukudde omusajja Mukudde bw'akamba eyali omuzibu ennyo eyagaananga abantu okwota omusana nga ye tannayota kale abantu yabaggaliranga mu nnyumba yabeeranga awo mu Nyendo n'ayotako gwayo ssesaawa bw'alaba ziweze nga ttaano abalala n'abakkiriza nabo